tuwaayo omuzaana wo ono era kategedde amazima n'asalawo okuweereza mu butongole. Obadde oyitibwa linnya ki? Margaret, linnya ki lyozzizza mu kifo kya Margaret? Kale Nsimbi Muweebwa, era nga gwe nabukeera, kiki ky'osaba Tonda Namugereka akukolere? Ekisookera ddala mbategeeza nti ye mukyala omukulu wajja jjaffe banabaaaani abo bajja luvannyuma naye ngono ye mukyala weki omukulu. Ekitagasa mu nsi nga bwe nnabagambye nti omukatoliki buli lunaku ogamba nti nze n'obusiru bwange neesazizzaamu mubategeera ndi mubafu. Kakati ebyo mudde ku nnono zammwe, mudde ku buwangwa bwammwe, era nga bwe muzizzwayo amannya mutandike okusaba saala mukowoole kyetonde Katonda nga mumusaba munnimiki z'omubatize. N'ekyokulala mukole ebiraamo byammwe nti lwenfa nga banziika mu nzikiriza y'obuwangwa naki tukooyo tukuba emiggo nga mufudde. Mwakiriza mutegeera muli balamu. Yiga ekiramu ono okitereka nga nja kikiramu ne photocopy nti bwe omwana n'omwana kadde mwako saagala kutabula nyiriri kubi abantu miggo ekiramu neda kigwa nawe abaafa ng'omuzungu tanaba kujja gy'emyoyo egikomawo nga mirambulukufu kati egyaleero gikomawo gibasoma bayibuli kubagye baategye gyategere kati ensi ebula naye kati ffe omutonzi nga bwe yatubikkulira tuddeyo kunnono ezabajjajjaffe nga bwe yatutonda mwebale tuzzaayo mannya ga kibi musimululwe nsaba kyetonde Katonda buli omu kyasabye kuweereza era sazeewo okuzzaayo erinnya. Obadde oyitibwa linnya ki? Rita. Rita, linnya ki lyozzizza mu kifo kya Rita? Naalongo Namatovu Namirembe. Toliddayo mu kkanisa mu kereziya oba okulinnya mu muzikiti? Kale nga bw'otoliddayo okulinnya mu muzikiti, kyamagero ki ky'osaba Tonda Namugereka akukolere? Toliddayo mu muzikiti yadde kereziya oba okulinnya mu kyaki? Nga bw'osazeewo obutadda mu muzikiti, ekereziya oba kyaki, kyamagero ki ky'osaba Tonda Namugereka akukolere? Kale nga bw'osabye okumanya n'okutegeera n'amagezi, nsaba Tonda Namugereka Buliso Dene, yampa obuyinza obukakasaako erinnya nange nkukakasizzaako erinnya, genda oweereze bajjajjasa omuzaana wo ono era nga asazeewo akomyewo era nga mwetowaze nnyo okusobola okuba nga akukkiriza era nga akukkiriza mu mutima gwe n'ebikolwa byo byonna. Omuzaana ono ate nga nabbonawo asazeewo okuteekebwako ddamula ssaako n'okukansirwa okukakasibwako erinnya kubanga tabadde mu Uganda singa lyamuggibwako dda naye yakomyewo. Sharon, linnya ki lyolonze erizze mu lya Sharon eryabajjajjaabo? Naalongo Nabuzaana Nalukenge. Toliddayo mu kkanisa mu ekereziya oba mu muzikiti? Kale nga bw'osazeewo obutadda mu ekereziya oba muzikiti, kyamagero ki ky'osaba Tonda Namugereka akukolere? Bebe, bebe, bebe.
Kale nga bw'osazeewo okuzzaayo erinnya eryo ery'Abazungu, kiki kyosa?